Olwalero katutunulira abazannyi abakyasinze okuzannya empaka za AFCON emirundi emingi. Era wano tutandise n'omu Cameroon, Rigobert Song eyazannya empaka za AFCON emirundi 8 okuva mu 1996, 98, 12, 22, 24, 26, 28 ne 210. Ahmed Hassan enzalwa ya Misiri naye yazannya AFCON 8 era nga naye yazannya okuva mu mwaka gwa 1996, 98, 12, 22, 24, 26, 28 ne 210. Songa Tom Cameroon Jeremy Jitap, Bobaka Barre owa Ivory Coast, Kolo Touré, Osamu Hassan, Esam El Hadri, Gian Asamoah ne Seydou Keita banobu na bakazanye mpaka za AFCON ya mirundi musanvu buli omu. Songa te Samuel Eto, Andre Ayu, Didier Zokora, Solomon Kalu, Yaya Toure, Hane Ramze, Nuruddin Naibet, Nwankwo Kanu ne Kalusha Bwalya banobu na bakazanya AFCON ya mirundi mukaga. Omufaransa Have Rena ya mutende sacha wangu dempe mpaka zino ne timu biri ezenja ulo eranga kino yakikola ne Zambia mwaka gwa 2012 songa te yadamu okukiwangula omulundi ogwokubiri ne timu ya Ivory Coast mwaka gwa 2015. Omufaransa Claude Leroy ya mutende sacha sizo okutendeka timu enyingi mpaka za AFCON nga yatendeka Cameroon mu 1986 ne 1988 na atendeka Senegal mu 1990 ne 1992 na atendeka Ghana mu mwaka gwa 2008 olwo mu 2008 ne 2013 yatendeka DRC mu mwaka gwa 2017 na atendeka Togo songa ate Congo Brazzaville yajitendeka mu 2015.